Amanya ze waswa Emmanuel muri mutyamwe naje musinzi lupanga mtu gobera muje bareko je mukwasaganya obulamu bugamba chi oli ku Ugandan lifestyle ngabuli jo awe bale nyo mu special edition ya fe ya Byansi Reloaded okolo mlimgwa manyo gobe na atwala kadeko no gobe ya Byansi. Thank you so much for the love, thank you so much for the support. Atubaniza na te onokwela lwa kusatu tubatukutusako Byansi je byagwera atuli ku nsonga za mama ndabukera ensonga mwazimanya ageza kubanga afuna akasimbi mu muwala we bwotegeera muwala we ale akasimbi kamusingi de bila byonna era bwati a setting omwana mu bulimbero nasolo kubanga maybe amutwala ewo musajja ole byenfuna ebyenfuna mama bigenda mukomyawa omuwala obulabu bugenda kugwerawa yo mugaga ateka mwaka sente binakomawa ate munafe yo muhavu omukulu wali akasasa bigenda ruddawa Rose Constructions kuziro musavu nana munana chirana munya nsavu mwemu chenda mutale kula kuya kuzimba mbaramu siza mwena sister wanyo kutumi deko Rose, how are you doing? Kika miyansa kwewa lenyo kwa kukwe singo kuna wabiyansi athena mikono jange mwena nanozi robini prayers in faithi Barbara na mafumbi aniyo mwela wano aniyo mwela wano let me see here comments ziba mwano yoraka yo so harsh ye ingande mnyevu chingana jinawe kale Luendo, Saba, Chichoncho, Agnes, Isabella, Claudia, Afayo, PC, Glory, Glory, Gloria, Joy, Mary, Nanyonga, Barbara, Namfumbi, Bamuje, Huseini, Komugisha, Barbara, Jasmine, Zaina. You so many, you so abama layo. Naemwe na okuva jemu sinzi dida. Buli omu oku atresi mwyo. No wangolaba, Byansi, okolo mlimugu amani. Njaga tuwole kere, tulawe, ensonga zino. Waje zigwera mama anakoma wa nentekateka zizalina elimuwala we ani oluva nyuma mugago na lemedde ko mulaka huyo acha yajja tuliwo obali olazima simanya mulaba nebwa tuleo ali nkuluno yajja Gembele chuse ngalaga musanyufu sanyufu. Yatukira maso g'omugagga. Kaziwe. Nibukira ganyamu awo namugabiri byali bya busungu biki biki. Ere kyavaamu. Yasaba kaziwe sente. Miliyoni bibiri. Awo kale. Ekinneewunyisa kiri kimu.
sente omwala amalo zifuna yafuluma omulaba nga agenda agenda nasisinkana kasasa wetegereze nnyo ekyali omubitooka awa okubbali awawo bwe bayogeraganya olw'okuba kasasa ali mwavu nga balina enteekateeka z'okugenda mu kibuga Naddayo mama ali ansira nga tansikiriza kufuluma. Nalaba nnyo. Kati oba ki ekiddako tugenda kukola? Mukwano, mbadde nfunyeeyo kye nfunye. Nfunyeeyo miliyoni ziizino bbiri. Miliyoni bbiri? Ng'ozigye? Nzigye kuguli ogusajja gwe sitayagala. Oli okutesendeza omusajja? Ate obadde agala nkole ki? Tekisoboka. Tukwate zino sente tugende tupangisewo ennyumba. Abagagga tomanyi sente zaabwe gye bazigye abagagga bagaba abaluminati. Basaddaaka abantu wadde nga bagenda mu bisamu. Ate nze mmanyi tuwesiganga bintu by'abagagga. Ebibanga tuwesiganga bintu by'abagagga. Abagagga bazibu yinza zikolyawo nga mulimu. Kati mukama atwadde omukisa oli wano si wala. Nedda sisobola kutwala bizibu by'abagagga. Nawe tutwale zino. Tujja kwe. Nedda tonkwata ku sente. Kati ate sente ozisobola. Sisobola zikwatako sisobola zikwatako era zikwata ebyengeri gy'oziza. Allen yakwata sente zonna ze yalaje kazibwe. Uya ziwa kasasa. Nayi bana kanja gazaji akavuka kukanja gazaji. Wata kava ku mwana wange, wata kama Yesu nyuwa. Anja gazaji. Wata kava ku mwana wange, nze mpujo busungu wata kava ku mwana wange. Mukwano, zizo. Lwati tale ku mwana. Aonanga nenzi gwa mu amanyi. Mubufunze. Omuwala yasaba kazibwe senti. Aziwe kasasa. Era namugaba tuzitegeke. Zitwale mu kibuga. Nkiraba. Bamalirivu. Mbanyi sante mama ze yakalya kati nze buno obutini bwe ntuteko bunawo obukuluzayo sente w'omusajja Ngenda zizaayo kale. Omvubuka ono ne mulamu ataka niggusa. Okimanyi nti omuvubuka sente yazigaana. Yatabukira omuwala. Namugaa sigenda kukwata sente za musajja zitali zange. Gwe nomulabamu akaniggusa. Okimanyi nti z'omwana omuvubuka namulabamu akaniggusa. Sente yagaana ozikwata ate nensanyuka nengaana eyo. Ono omulenzi nga alina amazima. Nze saga akumanya. Byonna nze byonna byongamba saga akumanya. Omanyi kitegeeza omuntu okuwa miliyoni bbiri n'ogaana okuduka nazo. Ono omulenzi alimu akaniggusa maama. Saagala yadde akantu ako saagala kumanya. Sente yazigaana n'atabukira omwana muka tulikoleza ffe. Ninga muno omwana wa mazima. Ne bw'oliwo nkwasiza muwala wo muwala wo gy'abeera mirembe. Tombuulira senga abaddewo. Anandibalese. Ekyasooka kye nasalawo kye nasalawo. Nze ne bwe sirina kirungi kye ndaba ku mwana oyo. Si kirina kye ndaba kasasa. Saagala yaddala. Nandibalese. Saagala. Bw'oti omalidde bw'oti bw'oyagala sente teyatayagala oluvannyuma omuwala olw'okuba alina omukwano omungi eri kasasa omuwala yawuliza ebigambo bya kasasa omuwala n'adduka ne sente n'azikomerezaawo kazibwe ndowooza olabye laavu nanga omwana oyo simanyi kye ngenda kukolera yazimukuba kwata akasente ko simanyi kye ngenda kukolera kasasa naye nja kumutema maama omalidde kutema mwana abandi nja kumutema tomuluga n'ate Kuwakaruka Kugambi, chenna ayagala kyonna kye njo kukola. Yaziza. Yazikuba omugagga ninga abanaye. Ate bana abana love yabatamiza. Mukwano dinga ka balance. Balance, kwata sente zo bisirana. Ah, shit. Kwata ga sente go sagala kasasa. Wali waya a. Atani ziza bacha kwata sente zo sichayagala. Mungombe tukwende musibe. Ningamba no mama singa bade mugezi yani bada wakasasa muwalawo. Sisobola. Olongoze nsobye kyogerako. Sisobola ne bwankuba ne bwobeera gwe sisobola. Naye wali nesonyi. Kale z'okumanya bamalamu amaanyi. Sente omuwala ze yakasuka wayola njoli. Naye wali nesonyi. Gwe ate wapakunkana nazo n'oziyola sente z'omusajja. Ate ogubadde.
Mama noli migo chimanyi. Serezo msa jozili de. Na yo mwana aganyo fumbiru mchi. Chiru waze konyo. Ngia kwa lechisuka chwe nadja mfumbirwa. Adja mfumbirwa. Pozi nga sinze na wakira. Adja mfumbirwa. Ngia kwa vyo. Katituke na kwa lechisuka. Kupa katimino vitegeti. Kwa kato li msungu wafu. Ngi msungu. Baiza no kuwanga balika. Isa wazini. Ngani agambi. Tichisoboka. Baiza no kuwanga balika. Ingweri nda ulizi. Tichisoboka. Tondo wala. Tondo wala. Msaja wane. Tondo wala. Na mga mati ndo usete wabuzizi. Chidja mwuruma. Tondo wala. Tondo wala. Nesse kufuna mba mochi dunji. Oja kufuna mba. Tondo wala. Sendo tute nyinji. Mko. Tofa ayo. Tondo wala ko. Nisele kanzi. Nae mama mo ulimba nyona. Ulimba. Kasta sendo ulina. Kwe doa nisendo uwezi. Oja kule nga. Genda. Sisobo la kukiriza. Kasa sa kutuwa la mana wangi. Kulavu kasa sa jaina narini. Eh kasasa agena twala muwalawo zenkubulira wali kona cho nonya ako nawe ani zo jakunvu mazi wali bademugezi no nesonywa kwanga na ulabikanga tena bundi magezi wedda njoga nayo ngama yotegeya nayo ulabikanga tategeera muddala nakamu katerezo sazo kumvuma kumanga nawe bitu byongamba byo nabi njja kubujja woyi bya bitufu njogere chinga bya bitufu bina ngo muntu ategeera ali namukama magezi amagezi ndana ndo ndabino ndambikulaga tolina mama uranze kumvuma tolina kubanga sigu waliyo doyogero yoyo wiki lifuja wakami ya tugende na ya kwa chichi onja gaza Mama, Saga, Heda mama wani baduka kana. Obusungu buvudde obunje nnyo. Obuka to magaza muwalawo. Simagaza muwalawo. Kade ndi omusajja wali anga byati. Oli namulya ka ebintu nga mwagaliza muwalawo. Era gwe njagala amutwale. Oyo sagala azinga. Wali byati bibi ebinji gwe bichi. Oli omusajja. Go wali ogenda okuba mbufumbo obo. Sinzira inge do fumba. Na yo omusajja alina future. Na yo sagala yagenda. Mama sagala. Musajja alinawo.
Oliveira, you forgot your mother of the Mufu. That's your Mukoka. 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 That's Catal, I wouldn't run so much. That's a club. We are too sick. I never known of Suwaja Zunga. Mother, be on Yachi. On Yachi. Ozova, Ozopanda was saying, Mamma, be a bitchy penalty. I'm a manetta. Never said I wonder, Ozopanda was saying, Quano Cock and Tumbler Bogan, Quano Cock and Mamma Quano Jam, one. Mamma, the baby, no more to Avenaco Guayagala. Be seven, not Jiri, seven. What of the Baguramo Guri? The Gamba Tumbler Bogan, the most women says, Mamma, Mamma, you're going to question, Mamma, you're going to question, Mamma, to your question, but with your call, several man for them to Savo Kitty. Lunch the Mufunoxa, what of the Baguramo Guri? Lunch the Mufunoxa, name the gender which is singer. Omwala ya saliwa. Gasala uja. Gasala uja. Tamlo tuvili. Mama leko mlezi. Mama saliwa tuluwana kana. Yutuwa kwa nilu genda kola. Tebi genda kola betuliko. Kakati. Siri nana. Siri nana bude bugenda kuveda wano. Nienda mili. Kati kwa songa ya lichi mzei. Kakati. Mama. Mba yungu tademu sendeza wano mpiti divu. Oli sina che mbari. Manjabu. Millions and Gana Mwes. Zinjagal and Zimba feeding. Bakuan of Kadam movie. Setting it as Wabo and Jagosi. Sazewa. Setting it as Santa Zimba at the Munyinji in Nagurida Poloti, Million. Nanga Niazusava, and Niazusava, you call Sai Mama Wang. Sentence is then 1 inch. I'm going to go to the house. What young as I am, Mr. Gazette, and Nazi young, and I am such a young Saba. Where are you from Bagandi? Yes, Nzee mpasente zangu. Sina na seda bigende. Sente chinawa, sikuwa ya ziwa mama. Guwa ya ziwa mama atakusalama. Nzee kwe sichi akubanya, nzee manjono. Kwe sito inache wandi. Nzee manjono. Mkuu sebo debazi kakabu kasi wandi. Kwa toyo gira. Sirika. Baja kubira wele. Toyo gira. Saka na mkutasi. Sirika. Baja kubira wele wani sirise. Zine songa zeso nyora bendabi. Mwana wela bansiwe. Mbade wa ase mwana wa. Mama alia sente zo msa jana gamba nisige na gena na ye. Kandozole mkade obute kusa. Weyaga lango kuriobu nji. Weyaga lange vyobu gaga. Katisazu msa jana gala sente ze. Miro na mbilo genda kuzitja. Zagala. Msa jana genda kuzitja. Anti bagenda kusiba. Mwana yungu mpade. Wasara watu ndo omwana. Na gamba msa jana simu agala no mwusi wako. Basive. Bakusive mama. Nego msaja wali kuzivu kuwa sendu. Nego racho wazikili zanga. Ndozo rani? Nagamba tujayi yembela nukua. Wakanya wakua za chimo genda kutelezesi. Wakata genda kuwa samu gendo genda kula bendako. Sisicha asua kufumbi wa neka dide. Towe kadida hangu walo teka yochi. Zina yin teka yomwana. Elana yachi mani. No, katimu no. Sidi kena agende. Ocha soro muwa yoro oza. Ocha soro muwa yoro.
Since ya kuzala. Baby, nubi nagamba nga. Na Lorenzi rangi. Itawo. Mama, tu t'es tué de la vie. Mama, si gagne. Il t'a ouvert, c'est la vie. J'ai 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 la Gwetu wamanya tomara takuwagala? Aa, chonyo miza na uwe. Gwa ino tuwala? Uze nina sendeza. Chonyo miza bivu. Mukade nsongo zuri. Uze nina sendeza. Bute kusa. Bwebuku wanya wanya kati. Narinzi zeke uone kukamati nina nsonga yono. Nse nono. Nida sebo tojia nkua. Tujibu ingi lida muu. Nse manjo. Goza nse nonga simanji chindeseo. Ama mama. Ogolo za ngudobu. Jagala sendeza. Sente nkutaddemu nyingi nnyo ennyumba amasannyalaze baleese nkukoledde ebintu bingi nnyo wali ozimpa gozimpa ku ki maama ataonda banganyige PSF maama tewate wandi mbozi za bodi wali yazikuwanga yazikuzena sente yazikuwanga ogeza kunamuwalawo siwe gwalinga Ozeka nyembufunzi. Sisi gani na yeye zimbade chogele wanazikuwa wazimpa. Deda basa abatu singako. Ozeka nyinyo. Wali wabuandi. Gama nzeka. Zeka nyi. Kwa hati wali buandi. Kwa ino buandi. Mvude muna. Nange ngangamba ba polisi nitu wali ogeza ako kumkwa. Wanumba gana mtisi. Chitufu chocho. Chitufu nyo. Le wadje wano kuyagala okutwala omuwala le bakulisa n'ekyemisana bwamalizo agala kukwata mwana mu kisenge nawo zegani sije nalinge nawo zegani sije nalinge ndelede nawo zeganye nsonga anti wambuze chindese wa kadai kubuze chibuzo okwata omuwala chiwagira chologeza okukola kya kya vunalizo zeza mukoze rukwa kunzi pa mama ate ku nani uno ngasimmanya auja kumanya Aye baba gamba wali okubo. Abi ingiri demu wali. Wano wali okubo lyo labawo. Wali okubo. Tegezo wali okwa temwala ngi bade si chimanyi na chimanyi echo. Wali okubo. Gambi oti. Lwenye nyinyi lwajja lwa mu eche misana. Oyo. Lwa wafuluma mwa wati. Omwala ava mu chigo kunaba. Naye agalo. Yamadi la mchisenge. Awola bada. Eba mukube empi. No mwala akanya kugamba musajja wesa mwagala. Gwe nkusalira nnyo musajja namutufa kubanje sentezi. Nika musajja gwe. Wacho olumirize bitakwata kuwansa ate bitakwata kuchi mama ama tawansa jagalo zegane namusanga nange nasi mwegane kitegedde wali ala kwata mwana wangu mwegane basaje bakuru butawuliriza bakwana batyo onoso nyokubuza bakwana batyo nze gwe sina byenjogera nawe nze gwe manja uno a nga kukukwata toyogera nze manja uno Madiliza na yeye. Mama manja kwe nze vya ba olisi mubanja. Takuenda gano. Nze nono vya yogera. Kati nze manja kwe. Muenda gano ila ganti umubanja. Nze manja kwe. Nipenda gano uwe wawandika. Uwanange wenda wawandika. Chyo manja. Chyo manja uli mugula muwala. Uli mugula muwala. Chino chukuru nyo. Atele omburi ye umana wangangambe wa yomu kwata. Na gomu sangu. Walomu kwati lati. Omanyi kwe kasajia kwe. Anze sera kakumanyi. I'm going to go to the house. Kale nomu. Oli muka obusende wa nsobira na yakula nsobyo ku obusende. Ambuze sebo. Kadi newe mba manja kakadi.
Osobolo kampa. Akakade chechi. Okaina. Akakade chechi. Okaina. Inera de mukaka takola bwati. Mukaka takola bwati. Karona yakola nsobyo kuwa sente. Wanabadeto ina sente. Osobolo kansa so. Kumanga osobola ko. Omusajjo omukuru no bango banja. Akakade. Nezo banja tozimanya. Ozana akakade. Aze taba nko musanji bwa. Taba nko musanji. Kuba kisoka badda. Mukwana akula mugula to mukwana sigwa akugula. Bwana kwefulyo no musobola. Tuli mu lutalo nze naze mu lutalo nze ndi mutalo wa mukwano nono yagumire ku cyayiwe musajja mukuru yari bereta cyayina ebisera byo malide wano nkubanje yako tomanje nayo bukopi obukopi kibi mudari obuyingirira mu ngura inda kubanje mu ndongo nda inda kuba no buyingirira mu wabawe kisuka bajya kubasijya kuba wabawe kisuka inze kwa manje wune bajya kuba wade yabade nsonga zangaze no yazimanye Ensonga zanga zimanyi gwe sikumanyi areno yo simubanje wali onkwati ayo kola nze manjo nebyo byo nabyo gede goma ni kati no tugena nze gwe manja wali uno bakubanja sente ekyo chimanyi milioni zanga na mwezi zinkuta dem kati chimanyi na jita nze ndaba sina sente na yema chetugenda kola tese mamo tesati Otisacho badente esa kwato musajjo areze nyingi ya mukwato oyo mukadenze na lyasendeza nze mukadenze na lyasendeza nkankubuze mama o sose kunegana kati tutesa bichi tutesa byawe de no negana wa don kambu wali nangira ngabe nakwato muwalawo bichi wa don kambu wali de nempegana na ndaba utuse walanyi kati okiriza nkubanja sende meka ana mubi Nzikiriza. Nzikiriza. Genda masofu. Tese tukwate oli omusajja obokola ki gobosi ba yabasasula sente ezo. Atenze mukade na bingirya mu wayazi wanze. Kati obo. Sikola wa sente. Sikola mesezo omwana wa. Ate mulemeseza anti omwana ye yesaide ona sima agende na. Nzoko sikwagala. Yina sarawo mukuru. Oli mugaggo omwavu. Omugaggo omwavu omugaga ina sente yanobeta kyabanya. Yani bareta kyabanya. Anze nina sente za. Nina sente za. Nina sente za. Sibanze yamba ko kusere. Ande chine mudilo. Ah, ke chita so. Anze mama yeka na sente so. Yamba ko de kubasa. Kwato. Kwato kala sente. Kwato. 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 Musibe. Ogene no muwa. Chero baru inokoro chimanyi mama. Ade kwe kasajja gwe. Mama tambwa tuvene wano mukwa. Soko linde ko genda. Ah, katero ndukola oji. Mimi yalinda ko genda. Ate ngami omusobwe. Anze sadze kulwana ye yalawo ye mu bwongo bwe kyali mu ndyo mukwano bagula mu gure semba yo omwana no nomwe shiro bena mwese sisobola ku mwese nyiwa mwagali bya dola te basobola uyo ngarenga nsibira goza bya libu komera je ba musibira ba musibira obuza abana oba ku nsibira ngaza wandi agenda ku nsibira nganze nemedde ku kyendiko omukazi wa kalete no kujulizo bula ganti ya ina sente zi Awo bujulizi mukande akuwali wandiko yo kwandi kaga Awo bujulizi bubuno Ani ali abalaba Ani ali abalaba Awo bujulizi bubuno Ori ayo kwasiwe Otimendo kenda sibwa mu bitu byokutana Tekita soko kaga Nze mama ngakalase Omali de bisera byange binji nyo Sika gusajja Ojja kuza de basora musiba ojja kenda byamwa ala byange kire Oba basi babasi Nze muganda wango bakufa nyenda kufira ku mukazi wange Sisobola kumuvaako. Mama bye bichi ebi. Oli gwe tudo okugalira. Tuno okusiba ya yusa. Mutusiba babi. Mama we sorting eno yo mwami nge go wali asenteze. Waliyo. Engeri yo aro bazi banja. Kakati nawo mukadde. Ensonga zira kazimpamvu yeko zinsuseko nze. Zinsuseko nga bochulira. Mama njagala sente zange. Miliyoni zanga na mobili. Laba no wagaziwa. Omusajja agala sente ze. Olabye abadde agenda okuba mu nkoto ndiyo. Agala sente ze naye tulina kusiba oyo. Olabye abadde agenda okusasula. Ensonga yalemesezza omwana oyo. Ky'ogamba mama, omalidde okuwaayo muwalawo. Agenda abonebone. Agende. Tajja kubonaabona. Tajja kubonaabona. Nomvuko sazo ba musibe. Oli ba musibe. Arenze nga basiba yanyingira dya mu nsonga. Oli ba musibe kwanga yalemesezza. Yampachi, yampachi. Ikatenga toli mukazi mwangu. Oli yale meseza. Elefu nabigena kusura wabi. Wali anga sende zo musajja wano. Taina buzibu ono. Taina tajja bonya bonya mwana. Taina buzibu. Bochirowoza. Oli mukuduka mabanja. Usazza obuli kimwe kibaga no mwana ngato ina mutima musasizi yali nakamu. Taina budde. Zenchimanyi. Omwana gwade abone bone. Olokuwa gwagale mefuna. Tajja kubona abona.
Nenze chimi bwana bele wo yagenda bona abone oli yagende basibe. Mukadono ya salawo. Mukadono ya salawo kwagenda naye. Nga salawo acha. Ina nyiri mukadono zo mazemu amani. Ongami yagala kusiba mwana wabantu. Bamusibe. Lwa senti. Bamusibe. Lwa byanfuna. Bamusibe. Mukuru. Ononso nyowe do muza zani. Membuze chibuze chisemba yo. Omaride okusibisa mwana wabantu olo mchala. Anji ono ya yuno kusala huu. Nze manji ono. Kati ya iye mpenda yonaja jasendeza. Nze unogwe manja. Anji chisuru cha kwale cha kusiba mwana. Nze si manji. Nze manji ono. Olisi mumanyi. Bamusive. Tona kilizando mwata kwa gala. Kumirazo nazo badeo. Ngwete nkanyo kuwana. Ngwete nkanyo kuingira mbula mwwe. Walimo kuchikilizando mkwano kwa gana. Nosigala ngo chateka mukatenga bakufera ne milioni 2 azikufera no jize sembe yoni ntuna wende nga ne chechi kale wade ya mfera kale bilimbi tadde kati manjono ya manyate mempenda nze mwaja sendeza ngazimpi oba musina kukwata oli tumusibe oba atunda cho batunda oli nani kati twega babidi nawe kubanga nze nino mujja ko mu mama manja mama nze sina ero ali ajja kumbuza tamaji Ugwani. Nse tamani. Nse kate msajja mgunu kawe ito mga. Kupusente wandi wadobu leka. Nse tamani. Bomani. Yela natukiranga uyo. Bomani. Ata alia meka. Oyo bisibu vipi. Oli kumulia uwe kumera gotu. Bomani kate jodja sende. Enesi ya tabuka. Obo mugalida. Obo kolotia. Nse nje gala sende. Oche gala kasare. Mamo mfili. Wamusu waba vau tukenda wabili. Katigenda wa semu gwe. Ndaba ya gala nyoku wa samukuru. Uwe yogobo tuwala mkani. Atoto soa kukiza kufirwa. Sisa bola kufirwa sebo. Ezo sente nyingi. Tuwala mwe mkadi. Waliozi kuteko. Sisi kuwata kako. Mama sasula sente. Mboku watu uli. Mkadi. Zine songa zini mikono jo. Anti muna yuchu wa ya gali zambu. Umaya chua ya gali zembazi chikula chitia. Katimuna angi. Yesawa. Obo gano omusajja osasulese ne mune malayo mpola mpola. Kuba oyagala okulya ennyo. N'omulundi gukusukka. Sina gye ngenda naye kubanga. Simwagala. Anti byagaana. Kati oyagala kuwayo mwana, yagaana. Sikusobola gena naye. Okitegeera? Sikyasoba bufumbo. Kati oyo agateeka yoki? Lwaki gwaloka ku mwana agende mufumbo watayagala? Olaba naye kikulemeredde. Sijja kisobola. Nodda mukulya sendeza omusajja bw'otyo. Sijja kisobola. Mukulu. Sebo. Mukado uri de songa zo. Mboli de sebo. Uyo zibade nga magene nawe. Ya kwesasulire. Ejo nange te chijja kola ko. Kensa zewo. Njagala sente. Kati jina chitwa. Chenali njagala. Yachi kyagana omulimu gwe nali muto. Omukwano gwagana teguliwo. Gwaga. Kati njagala sente zentaddemu. Kati kitwale nti sazirina. Yali yafa. Kati gwe kitwale nti omwana yafa. Kitwale nti omwana yafa sente zikyali. Ate nga wali mulaba. Gwe kitwale bwoti wadde omulaba naye kitwale kiki. Taliwo yafa. Takati mama sijja kumala biseera. Kangindi. Naye sente nzagala. Sente nzagala sinaba kusonyiwa. Nzita agida dala. Sinza kumala gafiru wanti. Nafiru ebiseda nonsuza muntebe nindo mwana simula. Njidja. Nkomba u. Mkade chakuiga jori. Mkade nafetu genzi. Chakuiga jori. Karoziga do tanga doli mubanga. Tumai na chidako. Nange ngutade. Obadde mulabe mulungi owa Uganda lifestyle Byansi Reloaded. Jakwebaza e team ya Byansi Reloaded of course.
Edgar Wycliffe, magician, we were nyocho kwa sanga nyanko wiki, ne timu isigade mwina mchikola, the need for to make sure project yene imirilao mkulo mwini mkwa amani. Aba sponsor tuwe baza Rose Construction, tibateka musendi, okulai kandibichimuchi beirao. Mwina, Clever J, mkula msiza. Onyango Hereni, Blackman Joby, Mbabazi Josephine, aniomlala. Franco Ronaldi, Isaac Ariko Kabariha, Asimile Emile, then ni Bushida Habib, Beka Becky, Umaru Mulindwa, Namu Duwini. Man, Mulibaji, Aine Mabazi Angela, Msao Jennifer, Nabonso Rebecca, okay. Ah, Checho. Mwana ya ngame, next time mtu gano kwata wantu mungalo mkana wange korona hachi. Lachi mkwata kwata wantu mungalo, sanyo mkwata mungalo. That's my message, jima kwata mungalo, chitokila. Once in a while, naenga, sibi zivu, sibi hangele na katunu. Kari, tumitinge, kuna kulomkaga, na atenga tulaba, vina dako mbiansi, mwema lituwa gila.